kuandiriza kwa Bani TV program National Agenda za Bike. Olunaku lwa kusatu lero na kuzomwezi ya 28 omwezi gwa kubiri. Omwezi tunatira kugumalako ogwo kubiri. Sawa ino tutandika omwezi gwa kusatu. Wiki emuje tuyise mabega mawulire manji agabadde mu ggwanga muno ngetugenda okubanga tutunuulira. Naye nga mawulire agennaku eriyo Buganda ne Uganda okutwaliza awamu omukulu w'ekika ky'endiga abadde Romwa engini ya Daniel Bosa yatiddwa abatemba amukubye amasasi ku lunaku lwa Sunday nga yingira mu maka ge Rungujja. N'olwekyo bannaffe abavunaanyizibwa ku by'okunoonyereza ab'ebyokwerinda ne gavumenti tubasaba era tubalinamu essuubi ly'amaanyi okulaba nti tutuukira ddala ku kinyusi ku batemu bano abassa omutaka. Mu mawulire amalala ag'ebyobufuzi mu wiiki eno ennaku ezira twalabye ebina by'obufuzi eby'oludda oluvuganya okuli Conservative Party ekya Jane Kenney Lukyamuzi the Man, okuli ekya Jema abakulemberwa Asumani Basalirwa, aba Need abakulemberwa Joseph Kabuleta ne DP Block eya Lubega Mukaaku batongozza omukago gwe batuumye Holy Alliance nga muno mwe bagenda okuyita okulaba nti basugukulula gavumenti eno of course nga bayita mu makubo ag'emirembe nga bagamba nti bannaabo abali ku ludda oluvuganya bwe babeetegereza balabira ddala abamu baviira ddala ku mulamwa nti bali bwe bali mu bitafutafu bye bali mu kulya omulamwa baaguvaako. Naye nga kino bwe kyejjidde si kye kisoose wabula twalaba bannaffe abalala era ab'oludda oluvuganya omuli FDC ye Katonga ekulembera omuloodi Erias Lukwago ne Dr. Kizza Besigye beegatta ne Bobi Wine akulembera NUP ne beegatta ne ANT kibiina ky'ebyobufuzi ekikulembera Jeno Mugisha Muntu nabo ne bakola omukago ogwabwe gwe bayita United Forces of Change. Bino byonna babikola nga baagala okulaba nti mwaka gwa 2026 osanga banaasobola okuwangula ekibiina kya NRM ekimaze emyaka kumpyana mu buyinza. Bwe tuddako mu paramenti bakyagulumba n'ekiteeso ky'okugatta ebitongole ebyenjawulo. Naye nga tetunnabagenda mu nsonga endala mbadde nsaba mbanjulira abamu ku bagenyi be tugenda okuba nga tukubaganya nabo ebirowoozo mu pulogulaamu yaffe ya National Agenda. Omuweereza nze Kizito Musoke Tebyasa Mutwe. Oludda luno tulina mwami Moses Kintu ono wa byamawulire mu ofiisi ya National Chairman e Kyambogo. Sibo nsaba osooka obuuze ku batuwuliriza era abatulaba kwa Bani TV. Neesimbye okusookera ddala neebaza Katonda sinze oba ayina ekyenkiza ennyo kwa bubanjulidde olwaleero naye mwebaza olw'okuba nga akyampadde obulamu era kyongera okunzijukiza nti nina bingi bye nnina okumaliriza okutuukiriza olugendo lwange lw'obulamu. Naye wakati mu byonna neebaza bannayuganda naddala abazzukulu ba His Excellency Kaguta Museveni leero abakuŋŋaanye mu bungi okumwerekerako ng'akola eddimu eddene ery'okutongoza pulogulaamu y'okuba nga tudisplaying registers zaffe nga ekibiina kya National Resistance Movement okulaba ng'abantu bangi babadde bayaayaana okuba nga bamemba ba NRM naye nga tebafunanga mukisa mu butongole okuyingira ku nkalala zaffe z'ekibiina zina NRM. Beetaaga okuba ne kaadi zonna demandi zibaddewo naye bukyanga lubanga lwa mindi leero chairman nga National Chairman atongozza abazzukulu babaddeyo bangi kubadde kusaganja kw'amaanyi okumusaba kubadde kw'amaanyi Secretary General wamu n'abakozi bonna aba Secretariat ajja Chadija Namyalo ne bamujjukiza nti owaayi tukusaba twagala 2026 kandidati waffe gwe tutunuulidde. Sabo ku nsonga eyo oyinza obutasogola kusinga kaawo kuba tugenda gitunuulira mu bujjuvu. Kanso George Musisi munnamateeka buuza ku balabi ba Bani TV abatulabeera abatuwuliriza mbalamusizaako nnyo ssebo twebaza Mukama atukuumye okutuusa olwaleero ate era njagala okusaasira ababa abafunye ebizibu ebitali bimu ne twebaza ne Mukama baatuusiza ku buwanguzi obw'enjawulo. Amawulire g'okufa kw'omutaka gatukanga ogambye mu nnyanjula nti tusuubira banaatuuka ku kulondoola bazuulira ddala abatemu
simanyi o esubi lyo liyinza okuba omanyi obo esubi lina kuva mu byolabyeko ekyewuunyisa omuzungu agamba ironico nti ekyewuunyisa ennyo nti olukyalubanga lwa mindi twasoose okukwata abatemu bantu ba bulijjo be bakoze eki be bakoleddemu omulimu tulabye abantu bangi abattibwa mu ngeri eyo bamaseeka battibwanga nga bagamba abasiraamu be betta ne batandika bamaseeka buli omu agamba abasiraamu ADF basiraamu ne tudda ku batali basiraamu bajino kaweesi afande kaweesi sorry tiri kkooti gwe lisinsiza musango okumutta mukyala Kagezi state attorney waliwo abavunaanibwa ennaku ezo naye ne tunalaba bujulizi nti oba kubasinza afande Kirumira kkooti yabejjeereza kwegamba jeno Katumba Wamala tebannaba kuleeta bujulizi so si tekirina nnyo omusumba bujingo ye ndoza terina omu yali avunaaniddwa so okujjako citizens arresting yabaddewo ne bawisizaawo ekibonerezo ebitongole ebyo byokwerinda byo bw'obeera bwoti ne tunogamba tulinde nti abantu bakwatibwe bavunaanibwe basingisibwa omusango kiyinza okubanga essuubiro lyabwereere naye nga anti ku mulundi guno ogutafaanaganiranga bulijjo tubadde tetulabangaku muntu gwe bakutte nga balina n'ekizibiti nga bantu bamukutte kitegeeza waliwo obujulizi obutandikirwako n'emundu yafuniddwa ekyo ekyakoleddwa kyekiriwo mu bantu bulina nti muli ku lwammwe mwami Kizito bw'obeera nga obubbi bungi mu kitundu tojja kugamba nti embeere n'ennamba ya osina erinde ojja kunyweza byakulinda bibyo nga ggwe ofuna embwa ofuna omukuumi oteeko sengenge okole ki so sigamba nti poliisi kati erawuna so ekyo abantu ndoza ne mwami bugingo kyava yagezaako bago banene bamulema kubanga buli omu akimanyi nti otakwata mutemu teyajja mukwatira mwami Asumani Odaka ssaabawandiisi w'ekibiina kya NEED sawala baffe bakwesunze neyanza nnyo okusookera ddala muganda wange okubeera nti seba ba NEED tobeerabiranga era otuyita gwe mulundi gwange ogusooka okubeerawo naye nga aba NEED abalala wali wabalowoozaako dda okubeera wano okutuwa platform eno platform seba y'amaanyi abantu bagiraba betolole eyo nabalala obedda bankubidde waliyo kyewampeereza nenteekayo obedda baŋŋamba tololova saidi kyawe tololova tro municipality ave eri mukyala emulanda eyo mulanda wali abalala bavaayo olyabalekera era tusanyikira wamu n'abafunyemu ebirungi munaku zino netunakuwalira wamu n'abo abafunyemu obuzibu ng'obuganda nga bwera bwogambye era nange njagala kugumiza ku kanso kyayogedde nti ku luno omanyi waliyo n'okusaagira kasaagira okwali kuzza ennaku ezo nti obuzibu bwe bubeerawo wotunulira social media bagamba omusiraamu yenna abadde ku saizi sooka odduke sooka oveewo era ku luno waliyo mu circles discussions z'abasiraamu nti irungi bakutteko ku bantu ate bakutte bonna tekubaddeemu muki musiraamu bwe battanga bamaseeka nga bagamba basiraamu musiraamu yasse maseeka bwe battanga abala era ne bakwata abasiraamu nekireetera ennyiike n'ennaku mu mitima gy'abasiraamu kino kiringanga mu luzungu kyebanga kiringanga ekyejeeredde abasiraamu nti omuntu yenna asobola okukola ki okukola emisango ng'omuntu omulala so oba okutta omuntu oba mu muganda oba mu japadola oba musiraamu tunuulira emisango gy'akoze eki gy'akoze ekyokubiri kitekijjaku ku kintu kya security nti kituleetedde nti ffe ng'abantu twogera nnyo abantu ne balowooza nti gavumenti ereese security naye tudistinguishinge oba twawulewo security of person ne security of state nakyo kikulu so ffe tukwebaza nnyo era twebaza nnyo vision group okubeera nga mususawo akadde netusomesa era naffe netusoma kubalabi baffe tukwebaza nnyo mwami Asumani mwami Innocent tuna mujeni omukulembeze w'abavubuka neyanza nnyo omwami Kizito olw'obudde buno era ndamusaba ku bannange betuli wamu ku pano nange eddoboozi lyange teryawukana nnyo n'eryabakulu bano
akusoka nsoka kuyoza yoza president w'egwanga okubanti avuddeyo natuva ku kitebe era naraga abantu kye balina okukola okwewandiisa era ndowooza roadmap bagitadde leero kijja kugendera mu maaso era nkunga bainali mu mwenna bali mu byali okutandikira ku LC mpaka waggulu okujja okukebera amaanya gammwe okwewandiisa ensonga endala njagala kwogera ku kusaasira njagala kusaasira obuganda bw'ekyo ekyabaddewo okubanga omukulu yatemuddwa naye nga ekitusanyusizza kwe kuba nti abatemu baakwatiddwa naye ate kati ekizibu ekirala tulina ekizibu kya politics byabadde bagamba nti emisango tevaayo emisango gya kurimino nga gino egibeerawo wano tosobola kugironderera mu wiiki emu omutemu mufunye n'amerika batta King Luther Martin Luther batya leero omucharging after 40 years wano si kugamba nti emisango gyonna gibadde gigenda bwe gityo otunuulira omusango gwa Susan Magara abantu abo batuuka mu kkooti bali babacyalinga so bannabyabufuzi baleke okulaba ekintu bwe kityo kati nga babakutte abatemu tebagenda kwogera baleke okulaba ekintu bwe kityo ate ne baleeta kino ate kiri emisango ekyali mu kunoonyerezebwako era hopeful nti gavumenti ejja kuvaayo yogera abatemu anti obuzi buva ku misango egizibeerawo oli n'abeera n'amanya nti kaweesi baamutta myaka emeka 2017 tetulabanga kugabaninawo myaka 4 asatu bagende banoonyereze amerika abaze ba president bebazenga batta emisango gibadde gimala bbanga ki abamu bakabakyajinga of recent kagamba funzo kennedy abatta bali so waliwo ebintu by'otapakukira bonga kye baagala n'obuukira ono yasono no mbufunzo ogamba abere bagumiikiriza gavumenti ekola omulimu gwayo weebale nnyo omwami etwino omujuni nga tukomyeo ku lunaku lwaleero omulamwa gwaffe olunaku lwaleero pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni era ssentebe wa NRM mu ggwanga atongozza okuzza obuggya enkalala n'okuwandiisa bammemba abapya nga beetegekera akalulu ka 2026 ye pulezidenti aluyise lulumba lupya era asuubira nti ku luno ab'opposition lugenda balak abaganda bagamba nga bafumbya miyagi naye tugenda kutunuulira ensonga eno mwami Moses Kintu guvunaanyizibwa ku byamawulire ku ofiisi ya pulezidenti era ssentebe wa NRM mu ggwanga sooka omala luli obadde nga akitandikako netwagala ki kyennyini kibadde olunaku lwaleero kwaba mu basimbye okulaba mumotoka zikunganye abantu amakubo bagazibye ki kyennyini kibadde ku kitebe olwaleero omulimu gwe tubadde tukola ku kitebe ogw'okwaniriza ssentebe w'ekibiina His Excellency General Yoweri Kaguta Museveni okutongoza mu butongole oba kye twandiise roadmap oba activities ze tulina okukola okweteekateeka ng'ekibiina nga tweteekerateekera akaluka 2026 okimanyi bulungi electoral commission yafulumya roadmap yaayo bwegenda okutambula era ng'ebibiina by'obufuzi eggwanga lyaffe olimanyi litambulira ku multi-party politics weewaawo ne basekinnaomubakkirizibwa okujja okukola ki okwesimbawo kati electoral commission bw'efulumya roadmap yaayo ife tuli duty bound okweteekateeka tutuuke ekiseera ekyo ng'eggwanga limanyi nti wano wetuyimiridde ng'ekibiina kya NRM oli much aware nti democracy byebimu ku bibala oba principles ze tulina ng'ekibiina kya NRM era okuba akalulu akali free and fair it is part of democracy kakati mu kuteeka ekyo mu nkola lubeerera tubadde mu muli tutya bino byonna bye tugamba abantu okukola
nti bobo gendo kola kalwakali free and fair otekeddo kola kino abantu bayina okwesalirawo mukulembeze ekigwe baagala abantu bayina okujja ne beesimbawo ne banyonyola abantu kiki kye bagenda okukolera ebitundu tubitandikira mu kibiina kyaffe era olwaleero roadmap chairman yadisayininze n'agamba omulimu gugende mu maaso era tugenda tandika n'okudisplaying enkalala z'abalonzi ku byalo ku buli kyalo abantu bajje bamanye nti nze kintu erinnya lyange eri mu register abantu babifuniramu wa abantu babifuniramu wa okuba memba w'ekibiina kya NRM mu Uganda it is a right for you to associate with any political party era mu Uganda kyabuvunaanyizibwa ffe kyetukubiriza abantu nti si kirungi kuba na bukulembeze nga tobwetabiddemu kubanga ne bwote olemererwa okwetabamu era oyina ebyo ebikusikiriza okola decision zo naye buli munnansi decision agikola atya okulonda abakulembeze abanaasobola okutuusa eddoboozi lye kati nga mu NRM bangi abatukkiririzaamu ng'ekibiina era y'ensonga olulaba buli luvannyuma lwa myaka etaano tukomawo eri bannayuganda ne tubasaba nti bannange bino bye tugenda okukola era kyekikuzizza okulaba nga membership yaffe it's one of the largest membership mu bibiina by'ebyobufuzi naye kyetwakumadde okuupdatinga mu covid walaba ebyatukawo tetwasobola kukola exercise eyo ne bw'otunuulira population ya bannayuganda almost now nga we are crocking to 49 million people abantu bangi abayayaana okuyingira naye mu byonna nga tubikola twagala okweteekerateekera tube ne ba quality members abasobola okuvayo ne beesimbawo ku lw'ekibiina tetwagala kuba n'abantu banogola aba batulinda ku ssaawa esimbayo ne bamanya olw'okuba abantu bakkiriza nnyo mu NRM oyagala omukulembeze omulungi omwesimbu londa wa NRM oyagala omukulembeze ayagala okukolera abantu tunuulira kibiina kya baasi kati tubadde tulina obuzibu nga waliwo bano abalinda akaseera ako nga mu mwoyo ni spirit tebalina principles zaffe era nga webatwerimbikamu kungulu boogera nga bayibuli bwetugamba nti boogera ku mimwa gyabwe naye mu mitima gyabwe kirala abo tubalina bangi mwami kintu tulowooze mbu era embeera eno yekikuba tulaba ogati mulina mwawandiika miliyoni 11 n'emitwalo ana naye kiva ku kyokutu wetunuulira ng'akalulu akaggwa pulezidenti Museveni n'awangulira ku bululu 5 abeenalimba aba balazeewo kakati okwawukaganako n'obululu obulala akalulu kano tekaali ka bulijjo okimanyi bulungi twali mu covid abantu baalimu okutya okwasosiyetinga kyakosa nnyo abantu okwexercisinga rights zaabwe abamu ku bakadde baali beeraliikirira ddala ku lw'obulamu bwabwe nti bwe ntambula neassociati nga covid egenda kujja abamu nga batya nti n'okusemberera omuntu nga balina that misinformation nsobola okufuna covid era kyalemesa abawagizi baffe bangi ng'ekibiina kya NRM okujja okukuba akalulu kyakubiri mu kyo waliwo n'obunafu bwe tulina ffe nga ffe mu kibiina ekyaffe ekya NRM tulina membership ekyasinze okuba ennene ku bibiina by'ebyobufuzi naye tetutwala buvunaanyizibwa kukunga bantu baffe kubateekateeka ng'ekibiina ky'ebyobufuzi kyonna tosuubira bantu kuzuukuka buzuukusi kumakya nti bajja kuwa obuwagizi you have to remind them olina okufaayo n'obakubiriza n'obagamba bannange tulina abalonzi ennamba bweti miliyoni 1.4 tusobola okuwangula akalulu ne bwe tukuwa ffekka akalulu tusobola okukawangula nga kyotegeeza nti mbadde temukola bulungi mobilization wabaddewo obunafu bwa mobilization kipya kyekikyusemu ku luno olowooza lwaki leero olaba kyamaani w'ekibiina ali ku forefront ofiisi y'ekyambugo ogiraba bwefaanana gye ndi omwogezi olowooza lwaki tuli ku forefront olowooza lwaki tu intensifyinze okulaba ng'ebisuubizo ebitaano bye twagamba bannayuganda okuderivalinga ku health and education okufuba okulaba nga balina protection ku bugagga bwa ku by'obugagga byabwe n'obulamu bwabwe ng'abantu okulaba nga integration egenda bulungi mu east africa n'ensonga endala nnyingi lwaki olowooza tufaayo okulaba nga tulondoola lwaki olowooza tufaayo okulaba nga tukola accountability ng'abakulembeze abantu basobole okumanya nti social contract gye twakola nabo ddala tufaayo okulaba nga tugituukiriza kituufu naye weyogedde ku kintu kya register pulidde secretary general wabadde annyonnyola Richard Todongo ategeezezza nti mwasooka ne mukola nambazi omulundi ogwaggwa register yali mu miliyoni 17
nene chizuru wanga abantu abamu figures zino zalinge zili inflated abamu amanya bali bawandise linya limu abamu bewandisize mirundi ebiri abalambe febye njawulo kino kizibu kino kigenda kulwanyisibwa kitya mu buli exercise mubamu risks ezibamu ate buli lokola omulimu olina obumanyirivu bw'okufunamu nekakasa electoral commission ekulemberwa Dr. Tango Doyle bwe yali ecompilinga register eyina okusoomoozebwa kwe yafuna kati okugeza tubadde tulagajjalira nnyo ne tulowooza nti abantu bonna beesimbu nze kintu bwenna amanya nti ŋŋenda kwesimbawo eruwero gye nva nja genda manipulating register abantu mpandise nga bwe nkola ki nga bwe njagala ekyo ate nekikosa ekibiina mu maaso kyakubiri twalowooza nti tujja kukwata abaana ab'emyaka 16 tubawandike mu register with a perception nti mu myaka ebiri bajja kuba able voters. That was wrong kubanga olina okuteekateeka omulonzi ate kikyamu nnyo okwata obukwasi mmemba n'omuwandika mu kibiina nga tategedde ayingira mu kiki kati ogwo gwonna omuwendo gwaliwo ezo n'ensobi zaaliwo naye olwaleero process is very proper abagenda okukola exercise eyo baba trainize bulungi bafunye obukugu obumala wagenda kubawo supervision ey'amaanyi era tuyina n'okulowooza nti register eno bweggwa egenda kuba digital register twagala tugifuule ngeri up to date with modern technology president kyayogeddeko nti ayagala okulonda kufuuka nga kwa biometric also we are reflecting at that as NRM why not weba nnyo mwami kintu omwogezi wa ofisi ya sentebe wa NRM tusoke tugende kwe wa kanso George Musi ebadde ku kya dondoro lyo biwulidde abasajja beetegese olwooza ku luno ab'oludda oluvuganya tebagenda kumala bumazi budde tulinga abatala bakitambula ekibadde ogwo kyogerako ki ekibaddewo tekirira nnyo kipya oba tekigenda kukyusa ekibaddewo kyekirina okukolebwa NRM kibiina kyabufuzi ekiwandiikiddwa era mu mbeera eya bulijjo infact senga tekibadde nti kibiina nga tokyawula na gavumenti kubanga it's a state party NRM efumbekeddemu ne gavumenti tobyawula mu mbeera eya bulijjo kyandibadde nnyo kikulu kubanga ekibiina okuwandiisa okumanya bamemba baakyo teyandibadde nnyo nsonga kwaki emirimu egya bulijjo n'oku updating a register kyandibadde kikolebwa buli kaseera ne electoral commission ebadde ekola ekyo buli kaseera okumanya abantu bameka ate lwakubabo nti babadde n'obuzibu n'olukalala lwabwe balinako ssaabawandiisi emyaka giri emabega bwe bagamba nti yagenda n'olukalala wajjukira mwami Kizito ne bagamba ssaabawandiisi ono gwe twagobye yagenze ne register yaffe naye kakati olwokuba kati bigenda fuuka digitalized kakati omukulu agambye nti balina bwe basembayo okumanya balina abantu obukadde 15 ku lukalala kitegeeza obukadde nga 5 tebwalonda kubanga kandidati waabwe yafuna obululu 1,000,000 ate ne wekiba kitwalibwa nti teri muntu wa kibiina kirala kyonna kyonna yamuwa nga aba NRM bebamuwa era obukadde 5 tebwalonda nze njagala okulowooza nti olw'okuba kibiina ekyegasse ne gavumenti ebiseera ebisinga kitwalibwa nga nti abantu bangi bakiyingira nga balinga abakola emikolo egya gavumenti mu mbeera eya bulijjo okuva ne mu registration oluusi tulaba n'abakuumaddembe abatawula mirimu gyabwe na NRM kigenda kukyusa ki mu mbeera eya bulijjo sirowooza yagenda kuba business as usual kubanga nga bwe tubadde tulaba bulijjo nti kyetukaaba kyokka kyokka nti NRM eyisibwe ng'ebibiina ebirala bwe twatodde mbeera eya bulijjo nti mumwera ebibiina by'obufuzi nti bwe muba mugambye nti nno mwe mukola kino ne mutongoza ne mukola ki n'abalala mubaleke batongoze ne NID ne DP wadde oluusi oba tebeeyawula na NRM kuba ne president mpuliddeaga ayogera ku honorable mbawo naga ye bwabazze nze nja mwogerera n'olwekyo naye ebirala ebikyavuganya gavumenti nga CP
nabyo bikole nga naye tichijja kubeera wecho olwokuba nti nno abantu ebitongole ebikuuma ddembe NRM bikyabanga ekibiina kya gavumenti era bwe babira baba nabavuganya balowooza nti balabe ba gavumenti tekigenda kukyusa nnyo kubanga nga bwe nkugambye nti tewali kipya kizze mu kibiina okutongoza olukalala lwakyo oba abantu okwewandiisa ekitegeeza mu mbeera eno olinga agamba nti n'ebibiina ebivuganya nga NIDA ebya NOP okuba nti bo tebalina tebamanyi bawagizi baabwe be baani kubasuulira nkuregisita simanyi oba kikole bwekyo mpozi nga kikole mu kasirisiyo nga tetutegedde ekinaki kibakosa mwami kizo kyekugambye nti ekibiina okumanya olukalala lwakyo tekyandibadde kikulu tekyandibadde mawulire kubanga nze njagala okuloza nti buli kibiina ekigaba kaadi kirina olukalala lwakyo kubanga buli kibiina kyonna kyonna teri kibiina kitagaba kaadi mu uganda ebiwandiisi ekikulaga nti oli memba wa NIDA njagala okuloza nti eriyo kaadi ekikulaga nti oli memba wa FDC erina kaadi ewa NUP erina kaadi kaadi eyo bwe bagikuwa owandiisibwa ku lukalala ne bakuwa ne baku n'ennamba n'olwekyo ekyokugamba nti nokutongoza tekyandibadde kikulu naye nga gyegimu ku mirimu egikolebwa ekibiina kyonna ekitongoze ekiwandiisi nti mubeere n'olukalala lwe mu update nga buli kaseera lwaki tukyogeraku kubanga kino ekibiina kifumbekeddemu nga bwe kugambye nti n'ensimbi ezaffe kyova olaba nga omukulu yagambye nti nno twetegekera General Museveni okuba kalulu ate nga wiiki bbiri emabega oba ssatu waliwo PLU nga n'omukulu waayo yagamba nti NRM efumbekeddemu ki obukenuzi yakita fascist efumbekeddemu obukenuzi kakati PLU twagala kugogola NRM so kakati nze ndowooza nti okutongoza olukalala lwalo bakikole naye nga kigenda kukyusa ki mu byobufuzi tekirina kyekijja kukyusa kubanga olukalala nga bwe tumanyi nti tolwawula na lukalala oba olwa PDM oba olwa wealth creation kiringanga program za government mu mbeera eno gye tulimu mutunulira oludda oluvuganya kubanga tulinga tewali kyanjawulo kye tulaba kibeeteeseteese kulaga ng'oggyeeko mpozi zino alliance ez'enjawulo zetuzze tulaba biri mu kagula bayisuubi ery'okunyonya gavumenti ya NRM obeera embeera eyinza osigala nga bulijjo buli bwe tuba tugenda mu kalulu mwami Kizito ebyobufuzi bibeerawo buli tugenda mu kalulu kabeera nga referendum Pulezidenti Museveni ndozi tunagenda mu kalulu akajja ng'asussizza n'emyaka 40 mu bukulembeze omukulu yadde agamba nti mwamirika emisango nagyo girwawo bw'oba oyagala kukompereka ku Amerika mu myaka 40 bakabeera pulezidenti nga 8 nga bamu bafuze n'ebisanja bibiri kati buli kalulu konna kabeera nga referendum ku Pulezidenti Museveni ku abamwagala asigale oba nedda kyova olabanga ebiseera bingi okuva 1996 akalulu akategekebwa wansi wa ssemateeka eno gwe tulina buli kalulu ebibiina byedde oluvuganya oba abantu abavuganya nebitaba bibiina babaako omuntu gwe balowooza nti ono best chance okutukola ki okutuyisa wano gwe bakuŋŋaanirako n'abala ne bagala twagala asigalewo n'obugubi bwonna bwonna obubeeramu nga buze buyita kakati oba tunaabeerako oba banaabeerako essuubi nkyenja okubuuza nti wabaddewo ekyenjawulo ekikyuse ku bantu mu bugubi bonna bonna n'ebizibu ebyali mu kulonda kuli okwatayitamu ng'ebimu tebinnaba nakuggwa nti waliwo ekyenjawulo ky'ogamba nti mwaka ogujja ebizibu bano bonna abaalonda nga baga pulezidenti agende kati basanyufu nnyo kakati bagambagana nti abamma muzeeyo tukoze bulungi ugenda mu maaso kyekimu kyenyinza okubuuza kubanga bino ng'oggyeeko ebibiina nti njagala kutunulira nnyo abantu nti waliwo abantu abagamba nti okusinziira ku kakiiko ka byamu bya mukama neza zekagaba nze omu ku abo abalowooza nti tuyinza kuba obuzibu kubanga akalulu akategekebwa tuyinza kayita akalulu nga security yali nkyajonze kalulu naye kyeŋŋamba nti n'akalulu akaggwa abantu abagamba nti no Pulezidenti Museveni agende olwaliro basanyufu nnyo bagambye nti ebizibu byonna byonna bituukiddwako myaka gina ebiri n'ekitundu so nga tuna bagamba nti oba bano oba abebifuzi beetegese batya oba batya waliyo bannayuganda abalowooza nti walisaana okubaawo enkyukakyuka gye bali sooza nti baasenguse n'olwekyo nze ndowooza nti oba ebibiina byetegese bitya oba bitya abantu bo we bali n'olwekyo ate n'ekirala nti ebiseera bingi ebibiina ebivuganya tebiweebwa mukisa gwe gumu
nga bugambe ku NRM kujjake ebyo ebivuganya nga bya NRM kuba NRM n'ebibiina byayo nga bwe gambye nti nno ebibiina olw'okuba nti kitongole kiwandiisiddwa mu mawanga ate nga tekimenya mateeka kuba buli kibiina bwe kiba kiwandiisiddwa kitegeeza kyandibadde kikola emirimu gyakyo nga twali kikola omusolobotto olaba nti yakuŋŋaana z'ebimu zigaanibwa omulala ne bwayisa ekivulu ku Kampala Road kijja kukkirizibwa omulala ne bagamba nti aggwe tolina ki tolina poliisi egamba ebawa amateeka ge mulina okugobera Health Commission ne mugavaako mukifuula kivulu anti omutataganya ebyetambula ku nguudo mwami Kizito omulimu gwa poliisi gwa kulungamya si kugamba nti nno tokola kino myezi nga mukaaga emabega twalaba oluguudo olumu kusinga okuba busy Kampala Road Jinja Road nga baluggaddwa olw'okuba abayimbi bakoze press conference Shiba ne Sindi ne baggala Jinja Road ku nnaku olw'okukola nga poliisi yeekuuma so ekyo kyekitulaga nti kino kye bagamba nti okutangira bizinesi okukola ki bakikola lwa byabufuzi nagambye nti ebitongole by'ebyokwerinda byerabanga armed agency ya NRM nti fe abakwasa fe wingi ekwasa amateeka naye nga tuli part of NRM ti mpaayo olukuŋŋaana lwa NRM lumu lwebaali bakomyeko oba olwa MK movement tuziraba bulijjo nga bayise n'ebivulu so kyengamba ntianti kyengambye ekyo nti poliisi si yeyina okugamba bw'oba ogamba nti nno freedom to associate ate nga n'ekibiina ekikikola kibiina ekiwandiisi kitamenyako ku mateeka okulungamya kitegeeza nti kulaba oti so sigamba nti sikukkiriza tulina bukuumi nga bwetera okubikola wano n'aba FDC baali balwana ekyo kimu ekigamba mu delegates conference yammwe tetulina bukuumi bumala kugikuba kubanga ngaolwo ekiwayo ekimu kyebagamba nti kyekutu ne bali ne bagamba yali wa mwami Birigwa ne bagamba mwe tetulina bukuumi bumala bwe bagenda maaso jigira ne baleeta obukuumi giyimiriza okiraba kyekimu nekyaliwo n'aba izo forces ogamba bali bagenza okusaba ensambe tetulina bukuumi bwetugenda bawa kakati bwe bajja nga tebalina bukuumi ate ne mujja okubayimiriza so ngambye nti bagakwasa mu ngeri ya byabufuzi ebibiina ebirala ebitali biri ebya NRM kubanga ogambye NRM erina ebibiina byayo mu opposition n'ebyo ebitali bya NRM tebiweebwa mukisa gwe gumu okukola ebyobufuzi ng'ebyandibadde bikolebwa webale nnyo kansomusi ozi omulabi waffe oba oyagala okuteesa naffe ku puloguraamu eno eya National Agenda zaabike gwe nga bw'obiraba 2026 olabira ddala ekibiina kya NRM engeri gye kyeteeseteeseemu bw'otunula n'ab'oludda oluvuganya akalulu kanaatambula katya ani anaatwala omupiira omupiira wa gye gwewunzikira akatulu okasuubira kubeera katya 2026 nga bwe tugenda ewa ssaabawandiisi wa NIDI mwami Asuman Odaka bye buvuddeku mu atongozi omukago Mwagwese Kole Alliance omukago guno nga tulaba mulimu mwami Lubega Mukaaku yakulembeddwa aba DP Block mwalimu mwabadde mwami Ken Lukyamu The Man owa CP n'abalala naye nga tulaba mu kiseera olw'omukago gubadde gusangiddwawo ogwa United Forces of Change era nga mulimu bannabyabufuzi be tulowooza nti abalinga abakulembedde omumuli lwaki mwasize okukola ekyammwe olaba kyekitwale liba babuula buzibu ki obuliyo oba mulina biruubirirwa byammwe birala niyanziza ekisookera ddala nti tewali gwe babuula mu politics wa Uganda nsobola okukikonfaminga nti United Forces of Change baali bagenda mu kusaba ekavule nafuna invitation nga of course we were inviting a secretary general kitegeeza bayise kibiina deputy lord mayor yankubira essimu nasindikira ebbaluwa on behalf nafuna akasimu okuva eri secretary general wa NUP so ekyo kitegeeza kyansanga nga ndi mu kulonchinga regional structure yaffe ekaramojja kyova saaliwo era nemba nnyonnyola ku kintu ekyo twali sirimu bwomu myself nali karamojja ne tiimu endala
president ne timu endala yali elonchinga ebunyoro waliyo abali bakulembeddwa mu organizing secretary na abagizi baffe baliyo era ba members actually ba colleagues baffe baliyo ba feeling anti jetulie so tewali kubolebwa buli kalulu wekaberanga kasembedde activities ezikwatagana ku byobufuzi activities zibera nyingi abantu positions zibera nyingi na yenze kisinga obukulu nti opponent fena mwena mu facinga oligwe mulwanagana naye abantu abali mu buyinza leero bakugamba nti bali mu buyekera waliyo bali mu front zaali nyingi front ezo zonanga zitunulidde direction yemu wemubeeranga muli mu struggle nga gye tulimu olwaleero ayambadde engeri gy'oyambadde uniform sikye kikulu katono nnyo mwami odaka nga bujja badde nsaba omulabe waffe ayagala okuteesa naffe osobola okuweereza obubaka ku namba y'essimu 0701-625-46 osobola okuweereza message ya SMS oba n'oweereza obubaka ku WhatsApp kunamba y'essimu 0701-625-46 sibugenda maaso gusensonga kati bwe tubeera mu struggle nga gye tulimu tactics oba omuntu wayimirira si kintu kikulu nnyo naye strategic goal oba collective goal yeriwa nze kye tusinga okutunulako so abali mu whole alliance tebalina kubeera balabe baabali mu United Forces of Change. By the way, kan kubwe tusigazza omwaka gumu plus oyinza tobeera ne gundi nti tobeera surprise nti tuyinza okutuuka ekiseera ne tukola kino tuteesa kan kubulire okuva mu 1996 oba otunulidde akalulu ka Uganda fenna abakabaddemukko oba abakasomi oba badde bakagobera kiringa kansa kiyise kiringa referendum nziyinga bbiri so tuli conscious tukitegeera bulungi nti nga bwe tuli mu alignment zino nti tugezaako bino byonna tukimanyi bulungi nti tulina okutuuka ekiseera tubeere n'enjuyi esobole okukompitinga bulungi n'NRM ebyo byonna tukimanyi mwami odaka ekyenjawulo ekyabaddemu wetegereza mwadde mutongoza ekibiina kyamu omukago guno message yasinze okuvaamu obwedda obwedda mpulira ebikompola babyawolokeza nnyo nopu nekyagulanyi ne ngamba mu omulabe wammwe yaani asinga ye nopu oba NRM obuli wemubeera mu gurupu omuntu omu ayimuka okwogera ayinza okuyisaamu ekigambo kyayisaamu naye nga gurupu tujja kubeera oba tulina tujja kubeera ne collective message fena gye tukola ki gye tukkaanya nakyo yabadde press conference esooka buli lwemubeera ku gundi esooka of course muddayo ne tugamba nti kino kiyiseemu bannaye what should be our overriding message ekyo kyo ojja kiraba nga tu progressinga maaso so alliance ezi zino tezitabula bannayuganda kubanga ebibiina mu Uganda ebivuganya kibiina ekiri mu buyinza biri 28 ngojeko NRM so I do not sikiroza nti tujja kutuuka mu kawulu nga tuli fenna bwe tutyo of course alliance zino zijja kubeerawo okubeera nga tu building a capacity zaffe zibeerenga zisobola okumachinga capacity yo y'abalwanyi betwagala babeere mu kisaawe ebiseera ebyo olowooza kabi ki mwami odaka ngaye mwazize nti kabi ki lwaki temwegatira ddala ku nuupu omukago gwe mwasanzeewo ne besi gye badde batambuddeko ne mugamba nti kati ffenna engeri gye tulwanira ekintu kimu kusubukulula gavumenti ya NRM lwaki temwegatta awamu lwaki ogamba nti ffe katukole kaffe nammwe mukole byammwe tetunagambako nti tumubuzaabuzanaffe tukole byaffe ekyo tekinavaayo era tekigenda kuvaayo tumobolizinga
ate ebintu bino bya kuzimba chovoi okivo kise kuzimba okuzimba toleta polo zimu mugundi mulundi gumu oleta it is a gradual process ate mu alliance zino ziberamu negotiations negotiations zino tezibera zimu nti zonna mulundi gumu it is into sebo tukanyiza kuchino kati we believe in this kati we believe in this negotiating nani awo kisiregede the parties is on ezili mu opposite is believing nganti tusobola okola alliance ekolechi zimbe by the way woba ne united forces both united forces of change ne whole alliance ekitanaba kuvayo bulungi ate it is deliberate into alliance zino tuzizimba as an electoral platform echo tunachiwuli ate it is deliberate is it an electro zona zili electro platform zili police platform zili chi messages ezo deliberate tutetuna kuzogera ruwo kuba tuno kutuka ku level iyo ku harmonizinga wowe tugenda waliyo bye tutayogera maybe ngaba namawulo ba the wider public temuna paying attention kwecho kubanga fundamentals ezisobola okutwaula deliberate tuchali quiet on them kubanga negotiations are still ongoing deliberately so capacities mbadde nsaba aba public general public ebere patient ne tumanyi bulungi time of urgency like this patience hurts kubanga bana Uganda balinganga abagala government okuvaako yesterday na yefe nga responsibility yefe nga abakulembeze tulino okubagamba nti tulino okubakulembera tufune kubanga osobola okujjako mu 7 years today kubanga bana Uganda balina capacity ne constitution eba capacity gundi eyo na ye ojeko mu 7 so you have what so gund e what eyo je tuzino kuzimba era processes zino zonna zizimba the what the how we get that Mwamiyo daka, wote geleza ebele no kwa kusinzila kuhungiri jo nyinyo demu. Chiringe chila ganti mwatu za press conference, nga temu nete, obate munu nete geka, obate mukanyi za kuche mukolo. Usubila kati omuntu wa fawalabu umugubirizi. Mumu biranga muzi olumi rumu, temu kiri ziganya, atinga abakule mbeze ruvamu, ngebi kumpala mubi ya kuba mweka. Chino mulebi wa fawabu lijo, chifana nchichi afuna. Tusagala obiyite nnyo ebikompola kubanga ojja kubeera ne mu management waliyo concept gye tuyita carrot and stick oluusi oyogera mu kyoyogera olw'okuba oyagala kusika eryo y'abanno kyokubiri saagala omuntu yenna alowooze nti nno press conference yatuuzibwa in a rush obanga tetunaba kwetegeka kyabadde deliberate era kyabadde nga tulina okubeera nga tusomera abantu nti waliyo ekikola ki kubanga abantu baffe babadde babuuza olina okubeera nga gw'oli munamawulire ate munoonyereza olina okubeera nga wawulidde maloboozi agali eyo bannaye mwegatte nze ndowooza nti process gye tuliko eyo yennyini bannayuganda gye babadde batusaba kyokka kye tubagulamugamba tujja kwegatira Tetujja kwegatta. Obulinga kye mwanukula. Katwegatte mu alliance ez'enjawulo. Kati oba tubadde parties 28 eziri mu opposition. Naye kati eno ziri parties nga nnya. Eri ziri parties nga nnya. Gw'olowooza kati zifu eri kati munnya 4-1 kati kyangu nnyo okubeera nga tukola ki? Twegatta ku ekyo okubeera nti munaana zonna ziri mu gundi ez'enjawulo. Ekintu kino njagala bannayuganda batu trusting ng'abakulembeze nti ffe tukimanyi bulungi interest ya bannayuganda ey'okutuyita the call nti bannaye unite tukimanyi bulungi naye tetwagala kukikola mu ngeri esobola okukompromisinga identities zaki za organizations zino kyovola ba negotiations zino okubeerawo olwokuba zino okubeeramu give and take tuna okuorganizinga ekintu ekyo so
tetuchikola mu butamanya tetuchikola omukuanguiriza tetuchikola mu lwa butagala gundi tetubiyogera lwa kusindikira bikompola gundi tuchikola deliberately ku interest ya bana Uganda chetuagala we bali yesa pawandisi nenda kudirako mwe mujini mwe bavuboka ba NRM mukisera kino otunulira ebintu bigenda maso government ya NRM enekizibo kya bavuboka simanyi ku munindi guno era nga kimu ku kisengo banyiga libula ly'emirimu ekisookera ddala biri abiri mukaago olaba yesuubiri abo era limufuna obuwagizi okubamu nga sina dda mu kibuuza ayogedde ku abantu baagala gavumenti eveeko yesterday abantu baayogerako sibamanyi agamba nti political parties eno waliyo nnya eno waliyo nnya political parties zaayogerako subira nti obuuza omuna Uganda wansi nti yogera political parties zisatu oba bbiri zaayegatidde mu mukago gwa Holy Alliance asobola kubuulirayo neemu ekyo ndowooza n'abalabi bakimanyi wekiri ekyo katononyo mwami odaka well waliwo okwogera bakuwulire nakyo kirungi mu 1980 President Obote bwe yali alayizibwa Kololo yagamba semwogerere once be president nagamba even Museveni wants to be president naseka nagamba even Museveni wants to be president where are your generals kati so from there kati tuli mu myaka tugera mu myaka nanga So, NRM mukasera kano ndoza abakuru bano bandigira bideko ngekeza hapo. How organized they are. Era bo tunulira nebaza nyo mukuru Secretary General Richard Todong. NRM ichuse nyo singedi. Ichuse nyo era bali very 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 organized kakati kibina ngecho kiche kishuse mubu tusujukire byali mu kavuyo kali kanji vuhanagana byali bingi so neka tuwo tunulira kati stand yacho really tobula kuba wa credit nenge ni je bayimiride mu so kakati kino abo opposition cyandi bade kibawaleso kuba kati wotunulire bi ebira bi opposition sawa zino kiriwa cyo sobora ugamati kinike ikibina tucyo gukurembeze Pierre uyu Pierre hisi ya opposition ya government itekina fuka kibina yo pressure group yo pressure group ariko bozuriya nopo kakati nopo kakati era kati njya ko isomo kisago nokwebaza abantu abantu bategedde amazima era juzi rade wase e Kampala ku stage ya boda ne puri abogera politics ne sembera kumpi nga ba boda bagamba umusajja bamuwade obwo opposition akumibwa amaje akuremberwa moto ka 10 oyo mugamba kucyusa yuga kata bantu batandise kutegera abasajja bano kyebali sawa zine bitebe byafuse sinema baragira ko film ebirara it is a battlefield ebirara kwa ukana wotunuri ya Holy Alliance gosubira mukaka kwa sababu kuimira ne Bobi Wine abo kabwa nango a president wa need kabureta simula banga ko ngashushiyetinga no muntu yenna owe kibina cyo opposition simula banga ko nere ko kuro wa murabi ari ne kintu cyo chams ari ne mukaku ne mwamirube rubowa wa CDP Malike kakata abantu abo with all due respect reka mbareke kubanga subira nti bayina kibagata ku Uganda just information so kakati njagala abakuru bano bafune example cy'okuyiga bari ko kunenya NRM kubanga obude we butuka NRM ebye ekoze bakurazenti register ziri clear era bakurazenti president wabada yogera kucyaro wajja kutuulanga abantu bagambe nti mukuru Kizito tetukumanyi wano tojja
aba wadi command ugwe tukumanyi janguwe wandise kakati sawa zino ugenda ewafe kazo nobulira omuntu nti nido jimanyi agamba gwe bichi byoyogerako kale ve wafe genda ge jinje nido jimanyi dipo jimanyi kakati wachi banenya yinalimu mu bude bobururu nga yue baraze okutandika kati nti eri rede okubangura ka 2026 so abakulu bano zenadi lozeza nti bandi fudem politics ne bayiga because bino bibaddewo kuveri mu 2001 nga kine kibinja kyegata ne kino kyegata juzi walaba echa honorable former prime minister amama mbabazi nga batesa nebesi jate tuje tulete kino ate tulete kino banwe ne kumaliza ne betomera ngo nageze muwe forward ono jeno tumukunde na yakoze yekiche ne aba group endala so bino byona kwelimba nabo bakimanye kuba sigenda kugamba nti NRM kyekibiina ekisinga yobunene nekyasanga abanafu abanafe nnyo agambi yali Karamajongo Karamoja nga akora structures ki sibanange unosonyuwaze sirumba naye structure wotuke Karamaja sawa zino buza yo muntu nida jimanyi atulaba kugenda yo awo nyine mwamitune mujini wotugenda ko yongere soko imirimo katono nyo walo wana umwami agambi ye Kasumba Freddy agambi Museveni nga akyali mu kalulu ne 22 mu mukaga tetumala budde wana omulala Katumba Simon na agamba nti singa bo opposition ne batambulirawo BCG ne Bobby ngabwe bali ne bateyawula nine subi nti 22 mu mukaga omusajja agenda ono mulana abuuza agambye Juliet namuwa yawe nasana nzo opposition mwantabula bakamalokolo omukago nga tulowooza nti bali bumu kati ate balonchinga mukago mulala ne batumalira obudde mu kwerwanyisa bo bokka katono nnyo mbadde nsaba tusakutumirirmu katono awo message enala njya zisoma tusooke tumala okuwummulamu katono tova kwa Bani TV program National Agenda zabike. Kulisayo mukumula tuchari ku program National Agenda zabike. Tuli kumulamu watu labo lunakuluwa lero President Yoweri Kaguta Museveni yatongoza okuzza enkalala z'abalonzi z'abammemba ba NRM. Mulimu okuzza n'okuwandiika abapya. Naye nga tugenda mu maaso saba musooka omulabi wafukirize. Kulageko katono nnyo ku kibadde ku Kyaddondo Road. Up in big numbers at the party headquarters in Nakasero, Kampala to witness the party chairman Yoweri Kaguta Museveni as he officially launched the exercise to update the NRM membership register. President Museveni received a warm welcome from the mammoth crowds of the party supporters who had converged alongside the road leading to the party offices. As a symbol of the launch, the president checked and updated his particulars in the register, marking the beginning of this exercise, which is to be rolled out across the country. The president tasked registrars to be very cautious against opposition members who might want to evade the NRM registers and cause confusion during the party primaries. What is wise is to allow only those whom you, the villagers, can confirm that they have a positive attitude for some time. So I think that should be made very clear in the guidelines. Because I hear there are plans by the opposition to swamp, to invade and then distort our primaries. Be careful, we are not in a rush.
The president further warned that any registrar found guilty of committing fraud during this exercise will face a 7-year jail term. I want you this time, you the chairman, and all the other people, to be macho kali, to be macho wazi, to be vigilant. Anybody committing fraud, he will have to go to jail. 7 years. Because you may think this is a party matter, not government matter. The law covers everybody, whether you are doing work for the government or for the party. Gen. Museveni also challenged the party leaders to always base the mobilization exercise with the four principles of the party, including patriotism, socio-economic transformation, democracy, and pan-Africanism. You, the cadres, you are the priests. You are not going to be like me, just a Mkristayo, a Virajiro Kumi, Nenko Mao. You must go deep. That's why, therefore, it is crucial for you to understand the principles of the NRM, the four principles. The NRM Secretary General Richard Todong said that this exercise prepares the party for the 2026 general elections and will ensure that they deliver a credible register. He reiterated the call by the party members for President Museveni to reappear on the ballot come the 2026 general elections. May God keep protecting you and giving you more wisdom to lead his people in the world. So as a party, we are committed to make sure you continue with your legacy and your good deeds, and we pledge before everybody that the party is still asking for your goodwill to offer yourself in 2026. According to the NRM Electoral Commission Chairperson, Dr. Tang Odoi, currently there are 11.4 million members of the party. He hinted on the conditions to have members registered and he condemned corruption. The moment the people, they pronounce that you have crossed, those villagers have the right to say, we are not sure or we are sure. Out of that, we said we must go very, very, very carefully. We must be careful about those crosses. To all of you who are going to get involved in this exercise, first of all, I'm appealing to you to show the highest degree of discipline. Because the people down there, they are very eager to see what you are going to do. The detailed roadmap for the election of the party structures from village to district level entails the following. Display and update of the NRM register, which will be conducted at every village in the country between March 13th and 17th, 2024. March 17th, all villages will hold barazas where the NRM Village Executive Committee and village registrars will have the opportunity to verify whether those captured belong to the said villages. Between March 19 and 24th, the party shall call for expression of interest and nominate candidates for the party structures at village and cell level between March 25th and 26th. Campaigns will be organized in every village. On March 27th, the party shall have polling and announcement of results of party structures at village level. On April 5th, compilation of the register will start at parish level, and on 12th, compilation of the voters register and polling of party structures will take place at sub-county and town council levels. The exercise will continue at municipal and city division level. On April 16th, compilation of voters registers and polling at the municipal and city division will take place. On April 19th, polling for the party structures at the district and city level will also take place. The period between April 20th and 30th will be for compilation of the register and sending final results to the party secretariat that will happen on 3rd May 2024. Dr. Tang Odoi, however, said the roadmap for getting the NRM presidential flag bearer, parliamentary flag bearer, LC5 chairperson, municipal mayor and others will be unveiled at a later time. Report compiled by Jaliat Namwaya for the news. NRM. Oloba nafu anabaweleza kububaka na kugambi ruya galo kutuisa nafe kumulamu waga fugugenda maso osobolo kuweleza ubaka ku SMS ubaka WhatsApp ku namba isimu ya 0700 nkaga mubiri atano munye ya nkaga 0701 625460
Walo wano agambi ya Ismaili avatololo. Baka wade wa luzungu ne mubufunza agamba. Ntio kusoka nsima nyo abo oppositioni. Wabula ne mbaula bula ntibili abili mumukaga. Akaluluka genda kubera kabi nyo. No kusinga kabili abili mugumu. Nolwe chirinya lusinga tilila vikila ku register ya NRM. Oinzo obutalonda. Abo oppositioni mwerinde mubera omuntu omu. Wale wana omulala agambi Hussein Kato we Fort Potro abobeli imba NRM ekola buli kimu. Message ya tuja iso mpola mpola tuwade usibu wa tuino mujoni uwekazo tuwade ucha tugambi na gambi NRM wene chizibu chibrali imirimu ya chitufu higenda chiru wanisitia undoubtedly wishitu wachira ulava musab Saharan Africa. Uganda yemu kunsi ezisinga abantu abataina mirimu tenga basomye nenge era kino advantage ya inarimu ni government ya Uganda babo raba for the last olwo kino nchi obutabana pili definitely chiringo okulya okwe byo kulya no oli oluto ne lukuruma kati no tandika to kaba to oluto lunuma kati che kizibu president Museveni kyali mukusanga nti asomeseza abantu abana b'egwanga. Yes. Tuira universities is sobamu 53. Every year abana mitwali satu ba graduating. A half of that of 30,000 bageza ako ne bafuna emirimu. Abara te bafuna kitufu. Naye ngeranga mwe kugambye nti NRM on the other side tujira banga achievement okubanga tutusa utusobola okubanga tufumi abane mitwali 3 abasomi nenge era government olaba ati egeza ako nyo era ndozera ba investor sawa zino ndoza mu East Africa Uganda ye chances okuba industrial growing nga zeyongera bulunako almost every month wano tulonchinga industry subira tegenda kubanga employinga abana Kenya echo kubidi Uganda sector ya agriculture 80% sector of agriculture it employs 80% of population. So president lewa abada yogera yogende ku four principles: democracy, pan-africanism, patriotism and social economic transformation. Neja sizo kogera kwenyo patriotism. Wayo bwanga. Era yogende ku kyo bukene. Obukene. Ni bukene. Umuntu kwifura omwavu no salon oganze kafuka omwavu. Mu bintu byonna. Kubaka kati embere eri wo mu Uganda. Tulabye nti agriculture. Agriculture employs 80% of the population. Chitegeza nti chechitu chetu inawo, chetu ino kutunuri renyo, ngaba vubuka. Nga government weyia, kubanga yes, wina degree, wina diploma, wina masters, na ye, mukadde kano, ugenda juko ze sotia. Agulukari cha ugende yu, itakariri yao itekumuli ya limu. Nyinga pia bantulukari mabili na akatari. Katare kana avanga bye bali mate biliwo ega kulinga gama anti abantu yerata kozeshi mara ko jambo engudo zukoledwa mpugambye ubakate charo chize kubaze tabu dezi hoima okuva ehoima genda kagadi genda chenjojo kirira ibanda ka mwenje vayo kwata wano eastern yona engudo zo tebazikola kuzeva kamu kutambuza bintu biki byotambulizawo toyina mulimu obulidwa wokulima kubaka tinebo batoyina ttaka umuntu osobola kupangisa nina degree yange neke nsange nga nina kasoli gwenima wakili government akatale kajibulo government nalima kasoli na ye akatale government eteredde okatale so ebyo byono biraba nti their achievements nga NRM zetu sebo mu miaka gino na yate on the other hand
abakuru bana b'opposition babiraba bibatandikira ko babirabanga ibizibu bakirabange obekiza Uganda mabega no twagara solution bateboringe solution batekeo solution bave mwebyo kubanga bona all of them neba rajira kobo jukira taba implementing amagezi agabwe bogera ko bogezi ati bumugamba obanga agamba nti osanga we baina okutekesa mu nkola solution baraje obatyanga bali bweru no ebweru je bali nabana Uganda bakwase nare mu buyinza yina okutekesa mu nkola kubizibu byabwe bibanyiga no opposition ya Uganda teina solution kino jaba na Uganda bakitegeere bobo chaine subi mu opposition ya Uganda teina solution kubaka tiyoyo kate ina solution within katate bana wabana Uganda solution it is totally impossible ugamanti opposition eteweko solution so I know manyaba na Uganda chebaita mna daraba taina milimo abavubuka na yate tebaina ku resort ngate kwesiga bali kubane bali nabo bali kubigenderwa byawe sawa zine mirembe ngagicya aliwo nga omukuru kizito kyasobola kuzukuka nojja wano nga tewali akukwatako nga kyasobola okuvuga emotoka yange nengenda ekazo nenda bakumange nenda bakubantu bange nenkomawo sawa mwendo gw'ekiro nga mpita mu nsiko zokka nga tewali walime obanti waliwa walime era nze mpabula abaana batalina mirimu ti tobira wano mu Kampala omulimu oguba guguzi bwononye omulimu ne gubula ne mukyalo sobola kufunira solution. Yes. Mukyalo tukayo n'osanga abantu bagagawadde. Ninga yasalawo ne yekwata ekyalo. Egamba obufunzi ogamba abantu baleme kugwa musubi. Baleme kugwa musubi. Nkugambye 80% of population bonna badipendinga ku agriculture. Era agriculture employs 80%. Kakati kiche kitugana okugenda mu agriculture. Okay. Umukuru secretary which team we need. Bwateka yo hika 10 zaka soli. Simanyi district obachi. Tororo. Tororo. Singa teka yo hika 10 zaka soli. How many people can he employ? They are very many. So ku employing yabana bawera ne mwata. So newe tunabera wano atan employment opposition tegenda kujja wo kizibecho. Okay, we bale nyemwa mitu na mujini. Olo na weleza message agambye na Mara Florence wana ikitemu. Abo opposition ebeli mba enare motebaji sobola. Tebamanyi kwetegeka batule wansi bazanye movie. They no drama most in here we go. Thank you. Olo wano Ahmad Katamba. Agamba nti bino ebya Museveni okumuvuganya kubeera kwerimba na kumala budde akalulu ke yamanyi gye akajja fetwamukwasa bigambo ebadde bingi bingi tukome wano ewa mwami Kintu Moses sebo omwogezi wa ofiisi ya ssentebe wa NRM sekretary general Richard Todongo abadde ayogera aropedi president kizibu kya ino kulaba nga akulaka amaanyi naddala wano mu Buganda kizibu ky'okusengula abantu ku ttaka naye nali mu oba yakuddamu n'amugamba n'ekyokubiri obuli bw'enguzi bususse gwe mbeera eno olaba w'amaanyi agakoleddwa ku kizibu kino era oba olaba yesuubi ya NRM okuddamu okuwangula Buganda abantu abasinga bazze bamisinterpretinga ekintu ekyo kyenaale okuwangula mu Buganda obuwagizi bwa NRM bwakendeera ate okuwangulwa ki so si kuwangula ne bwakendeera anti yawanga I have MPs in Gomba anti be batono yaina majority bwakendeera nete kitegeeza nti NRM sina mbuwagizi anti omu ekyo kitegeeza nino okwebuuza lwaki bwakendeera waliwo kye tuyita okwekolako evaluation oba n'oyekolako kye tuyita SWOT analysis nojanga obuza how did this happen we kuba mutochi ekyo tuze tukikola nga NRM era tugezezzaako okulaba
mistakes zava wa. Ebizibu ebisinga ne tubisanganga chetunenya abantu nti obwagizi tebwajja bungi owuli de twino lukala lulimu abantu 11.5 but majority didn't turn up to vote. Why twebuza ekibuuzo ekyo era tukyezeemu ne twebuuza kijja kikyokuba mu bitundu nga Kampala we twasuubira nti tulina ba polling agents DR form zaffe lwaki zakyusibwa ebibuuzo ne tujja nga tubyebuuza ne tujja nga twebuuza kijja kikyokuba mulinamu n'ekirowooza nti bandibanga bababba si kulowooza babba obululu bwaffe mu Kampala si kulowooza bulowooza Ati abantu bafade naga yine gakati mumu line muntu no mumu ina security agencies electoral commission bwebe kola akalulu inze wa NRM sina njawulu na wasipi ife netu wera mwezanyo guli mu fair game no nyobulu na yabu nonya chinga kati ko kuma akalulu kangi nga naye bwa kuma akake kubanga sikanku badeti akalulu kali free and fair aba ferete babulamu erechi chatuka ko mu Kampala kati mugena kula mutu bimunga mashaka obubbe bwali babba obululu bwa obubbe na babba obululu uli acho kenda gamba enya de babba ko obululu but it happened how out of our mistakes because toshobola kubana muntu akuma akaluluko ngatumwa de cha misana inzenge chibina afurumiza sente ezigendo kulira omuntu one chemisana choka atambuze sente gwenesize naze ezibika acho bobunafu bwaffe ereke kizibu twachifunide dagala buti abo tugenda okutambula chakubiri mugenda kola mutu ayagala mulabule amanye bwagenda okukyusa mu nkola ojja kutula bidawo obawulira ekibuzo kyabuziza kati mugenda kola mutya naye kyakubiri tubadde n'obulagajjavu nga bwe nakugambye okukubiriza abantu baffe omugaso gw'okulonda bamembazi baffe bano b'owulira betwogerako 11.4 majority of them are young people they don't know into obutakasitinga kaluluko kikosa ekibiina kyowagira kati tulina obuvunaanyizibwa okufaayo ennyo okunnyonnyola abazzukulu lwaki akalulu ka muwendo naye temusuubira nti waliwo ebizibu ebyanyiza abantu ebisukkamu ebisoomooza nabyo bwebiri naddala kati ng'ekyettaka ekyettaka weesanze nga tubadde n'obulagajjavu ng'ekibiina ekirina obuyinza ne tuleka gavumenti n'abakozi baayo ne bakola bye baagala nga ffe tusirise it is unfortunate system yaffe ey'ebyobufuzi ekibiina tekifuga gavumenti butereevu kubanga singanga ekibiina kyekibadde kirina obuyinza ku gavumenti we would even be firing some of them but we just use the procedures I want to change something nino kugenda mu sec mve mu sec sec ejeite caucus ya parliament injinyonyole etegere bwe baba tebategedde bio president byabadde agamanti tulina okufuba okulaba nga abantu batwesonse kamu nyoro za president ndabanga ina manya agasobola okukola buli kimu kyusa kyayagala democracy eita mitendera ewaffe tebifaanagana ko nga bolaba ekibiina bwe kituula ne kigamba nti ono gwe tuwadde kaadi abantu balina okusalawo tugoberera mitendera twandibyagadde binyuma okuba omukulembeze nga weesalirawo nga bw'oyagala but this is what we chose to take it's a principle in NRM democracy era tulina okumurespectinga naye kibataka kituufu kibaddewo era kituufu kiyina contribution nene kikyatukolako oba gye kitukosezza eri obwagizi bwaffe kubanga tubadde tulemedde okwasalinga question y'owekibanja n'owettaka abantu bangi balina ebibanja byabwe nga naye bali ku mateeka g'abantu ate ne tuwesa nga tulina omulembe gw'abannamateeka tebafuuse kuwa factor kukubba kw'ettaka mu ggwanga muno abayivu bali mu makooti here to have a good lawyer that lawyer must be knowing the judge those are the lawyers we have
tagenda mu kooti kulaga bwesimbu nti oba amanyi amateeka kye gagamba ategedde okuba ng'amanyi omulamuzi gw'agenda okuwa ekyoja mu miro gw'obalaba kutambula siniya looyazi balooya babuvunaanizibwe but they are the thieves betutandikirako abo bebasoose okuleeta endotito z'ettaka kubanga weebuuza anti munne era obuzibu obuliwo era tetujja twalayo basawo weebuuza otukoze tutya aga kye tugamba integrity ethical issues kati muganda wange kaso ye bw'agenda okusala omusango amateeka yanoonyaamu ssente oba yanoonyaamu buweereza eri eggwanga lye ebyo ebintu bibiri byanjawulo anoonye ssente najja kufaayo nti basengudde abantu lunaana ku kyalo nga ne court order agizingiridde bujingirizi era president yasooka okukola naga there is no court order that will be implemented anyway okujjako ng'eyise mu security committee ekulemberwa RDC to evaluate it kubanga nyingi ezaba neziyise makoona bazifulumya olw'okuba bamanyi abalamuzi omulamuzi n'atula mu kooti ayambadde balina ebintu byebyo byebamba fani ne zibawujja n'asala omusango gw'ettaka nga talinnye na ku ttaka gy'asalira musango kati mu mbeera eyo tolabanga RDC abasinga ate kooti amaanyi RDC tasinga kooti maanyi etayinza kulemesa kooti order naye olw'okuba ntegedde bano abaasoma tebafudde ku bantu baffe kati nga nze akulembera gwe bawa akalulu nina okusala amagezi ntaasa atya omuntu wange ali ku kyalo atamanyi court order ntuufu na nkyamu nina security committee lwaki te-evaluate nga court order eno gw'osala otya omusango ng'oli mulamuzi tewalaba bali abaataakinga property y'obusiraamu ne bagikwata ne bagyataakinga ku property ze balina otunda mufuti n'amala okwekubira enduulu era omukulembeze yavayo yabuuza n'agamba what kind of logic yokuddiaolwokuomuntu ogukwata ogambe nti oli bwe baba balemedde omwisasula omuzikiti mugutunde mugusendewo logic kyoyo katwebuuza abalamuzi batusaasire ne bannamateeka mutuyambe ekibasomesa amateeka kuyamba bantu ekibafuula abayivu kuyamba bantu ba wansi naye bano boolaba ne bwagenza okukiikirira yakyusiza mukiki nga mbazze kasaba musasula kubanga bwavu talina ssente bagenda n'abagagga era endoliso z'amataka zonna mu ggwanga wano bano yesosi yaazo but NRM tugamba ki naffe ffennyini tulina abakulembeze baffe abatatute buvunaanyizibwa kukuuma bantu olwaki kyeyamaani weero si wano osayininga endagaano nnya ku kibanja kye kimu lwaki DPC ojja n'oprotectinga abanyazi where is your integrity you are supposed to protect the rightful owners evaluate mulimu ab'ebibanja abamu nga babbi nina emisango gye tufunire ebuyiko ebyo nga omugagga bbingwa ajja n'aleeta ekibinja ky'abantu n'abasasula okwesenza ku ttaka ly'omuntu olw'okuba busentirandiro oba ali bulaaya wagula ettaka lyo kati n'omwatu oli bw'amanya nti wagula ettaka naye toliiwo oli mu amerika yapangisa baaleeta okubeera ku ttaka lyo within a period of no time ba erectinzeeko amayumba bwajja bano be basooka okumugamba there is a law which can shield you but where is the love the patriotism president gw'abadde ayogerako it goes beyond mere gains era kyetugamba nti eggwanga lino kyetusiiba tubagamba tulina okwagala ennyo ensi yaffe okusinga ebiruubirirwa byaffe ebyokufunamu kinsanyusiza police report eyafulumye obugulumbo bw'ettaka bwakendeddeko kitegeeza ki tubadde n'abasirikale bano abagagga be basasula essente ne bagenda ne bajja abantu ku mataka tubadde n'abasirikale abakwata ebyambalo olwokuba balina ebitoja ebimyufu ne bagenda ne basengula amaanti ku mataka president bweyagamba what is the solution to this n'ateekawo brigadier general charms n'amuwa obuyinza n'amuwa ne force eyiye nangazo okuwulirayo omusirikale ali ku ground ng'asengula abantu aweza museveni yantumye aweza first family yentumye aweza simanyinze ndi wamajesigambwako gand arrest them
That is one of the measures. Chakubiri, as office of the national chairman, ejojimu kumirimu jaffe, okulaba nga tu mitigating abantu bebibanja beno, neba nanyine mataka, balemu okusengulikagana. We have a system under government. Bobala andiro dingo inaba senze banji. Government isobola kuwe sente. Bano neba we byapa. Tuchikoze Kayunga, tuchikoze Egomba wano mu Buganda, Ekibali kibaddeyo. Landiro dinga ineta kadene, abasenze banji, government can pay off that person. Katebibyo nabi jabi tuyambako, okendeza obugulumbo ku mataka. Dala, tetuyinza kubumalawo. Kubange taka kya maguzi. Chatunzi, etaka, bulikasera liskedinga up, value yaryo, terika busi wansi. Nenga mubiona, echijo kusoko kutu ya ambida dala, nebo tunateka wabu chiko, nebo tunakolachi, when our legal persons, the legal officers, bana, tuwega hili de, obatu kere kumachia, ama kalisa bunane mizikika basabine sara chi, mutu yambe, mulekida wabu kulupia wumukule ya makoti. Tuyaziza sebo. Nisonga hii take eno nkuru, ila kaso ugeenda na ukutani kila. Magezi chi, ichizibu chino tuchimaze uchutia, mundaba yo. Na hii waluwa na message ya walugambe Freddy Weziba. Sima nchiri mchitundu chagami mbala musiza nyo. Na agama, timati mwote muagaliza, muasura vanila. Wenji ugeri la kasoli wabisa tu. Chokaze. Chokensi gochire emu, egula siri njisimutuwa alo. Bwate buagambi Freddy Weziba. Ekizibu kyettaka bwetujja kompeo wano bwejjeko okwagala okwendowooza zaffe tulina obuvunaanyizibwa obwa duty eri abantu kuba wekifaananyi kituufu ng'oggyeko ebyobufuzi bitwagala kwolyawo okukola nsonga bbiri omukulu kasokenya nokola omukulu ono nga sina dda mwami kintu agambye ekizibu kya Uganda balwayo agambye nti 80% oba 80% ku kikumi yaba na Uganda bali magulipalo chera nga bakubiriza badde mbyalo bakola agriculture kati ekyo kifananyi kibate kijibayo bulungi agriculture ebyo byobulimi birimu banna Uganda bangi era abasinga obungi naye ate bwe tutuuka ku contributing ku economy nti oba sente zisinga okuva mu economy teziva mu agriculture agriculture ekola noza nga abiri mu nnya ku kikulu sente ziva mu services emirimu nti omusomesa omubazi, lawyer, lwaki kakijja bwe kiti kitegeeza ekyo nti abantu bangi bali mu byokulima nga bali mmere gye balya gye beta subsistence. So tebavaamu sente zitawo ekonomi. Ekirina okukyusa, wuliriza, ekirina okukyusa kubanga bw'ogamba nti 80% kitegeeza nti baliyo ne tebajja mu sente. Kitegeeza ekyo. Kati gavumenti erowooleza abantu kye yabadde ekola nti advantage oba ekyensingako mu Uganda nti tulina agriculture netaka eddungi. Nchikoze santia okuchifule chetunzi. Wabantu ebyo kujimusa. Wabantu amasanyalaze. Kula kungudo. Wabantu loans. Is agriculture. Then bagendene kudali dalili ya value addition. Agambia vakazo. Company meka. Kazo baba debarunzo kumare bange meka. Company meko kujake ya first family. Lady yoto mosi. Izi kula mata. Company meka kazo. Izi kula mata. Ajiogera zogera ati Tomosi Tomosi njimanyi eliye company ngoje ya first family so zichenku ngamba oyogede church taribo engudo ze zitaribo amasanyaza gigataribo wacha ekitabo oulirize nabadde kuulize tobalanga nsabula byoyogera nengamba anti kakati bo tunde economy ya Uganda ekisinga okuleta sente agriculture agriculture timu timu kisoka timu na chakubiri timu na mchakusatu ebyo facts omukuru agambye nti ekisinga okuvaako obuzibu mu ttaka. Omuntu yenna alowooza nti ekizibu kya Uganda ku ttaka baloya. Nze ndowooza oba okirabe mu ngeri nnyangu nnyo. Ebizibu bya Uganda ku ttaka bibiki. Ekisooka amateeka. Etteeka ly'ettaka likuletinga dual ownership. Obwannannyini bw'emirundi ebiri. Kye kimu kusinga obuleeta obuzibu. Nti omuntu alina ekibanja ng'akikozesa. Naye ate ekibanja ekyo akikozesa ayinza okuba nga nannyini ttaka alina eka abiri ng'ow'ekibanja alina 18 akikozesa era alina kituli kya security of occupancy alina obutakwatibwako naye ate tasobola kikozesa kufuna loan nannyini ttaka alina obwannannyini obw'ekyapa naye takikozesa
ekyekimu ku bizibu kyekimu ku bizibu era etteeka lyettaka ndoza ne president yalowooza nti okukigwira ayagala nnyo okulikyusa azaawo dda agamba kino lidde emikono kimuluma nnyo ekyo kyokugamba nogundi naye kyekimu ku bizibu ekyokubiri bwe bukulupya oba fraud obukumpanya n'obulimba ekyokusatu kwe kukwatisa amateeka nga galimu abanene n'abatali banene juzi tegunnawera myezi esatu poliisi ebadde esengula abantu abasoba mu 10 ekasokusa yata n'omuntu nga agamba nti besinza ku ttaka lyabo RDC kyeze n'ajiyimiriza reiri bwe yali etema yasenda abantu ne basengula nga tebawadde na notice lwaki ogamba nti ku ttaka lya gavumenti kuliko abeesengereza eriobwannanyini tekuliko beesengereza ekasokosa wano teziwera gundi nga tetwalabye office onakyo chairman oba lukyamuzi ngaayimiriza poliisi obutasengula bantu kakati lwaki ogamba so lwaki ogamba so kyeŋŋamba nti waliwo obwannannyini waliwo n'obwekibanja kakati bw'oba ogamba nti no kizibu kya uganda ku ttaka balooya ffe tugamba nti kwegendera mu nkola etambula ku mateeka looya tasala musango naye agambye nti balooya bakolagana n'abalamuzi kati kooti ziveewo tugambye nti no kooti ziveewo RDC bajja okusalanga emisango gy'ettaka RDC bava mu ggulu bobo si bannayuganda tebalya nguzi so nze kyobola ŋŋamba nti tulina duty eri abawuliriza okutula ekintu kino mu ngeri eteri nnyangu nnyo otera kugamba nti no balooya kyekizibu balooya kizibu nti eriyo balooya bakulupya ekituufu eriyo baradisa bakulupya ekituufu kati ekyo kimalawo otya kwassa amateeka nga tuli muki kyekubiira lwaki poliisi baayogeddeko ba DPC abatali balooya nti lwaki poliisi leero ejjanga ekuuma amenya ate olwa neegaana court order bwebanga twasalawo ne tugamba ntwetadde wansi w'amateeka tugobere amateeka kye gagamba yagambye nti nno omulamuzi yagamba nti mukwatise mugyeko omulamuzi muwambe omuzikiti mugumenye buli kooti yonna ekyagiteekesaawo ne tutekako kooti ejulira nga bakimanyi nti kooti esobola okukola ensobi kyova olaba ngaomusango gumu oguwangula kooti ejulira n'ebisazaamu tekitegeeza nti ono omulamuzi musiru amateeka yagataputa bwatyo kyovaola nga amateeka gateekako kooti ejulira n'ejulira eriko egiri waggulu kati bw'oba olowooza nti nno omulamuzi akoze ensobi tumulumbe tumuvume yeyenkola gye bagala tutambulireko bw'oba ogamba nti nno abalooya n'abalamuzi bali enguzi tukole tutya tugambe nti no bino ebya constitution tubize wabbali tukozese ba RDC oba olina njawulo kino n'amin owa degree so nze ndowooza nti bwe tuba twasalawo ku nfuga etambulira ku mateeka lwanyisa enguzi bw'ona olwanyisa enguzi ojja kujja mu balooya abayaaye ne ba RDC abayaaye n'abalamuzi abayaaye kwatisa amateeka tulina kyokubira kyekyokkakyokka kye tusaba kubanga bw'oba ogamba nti nno omulimu gw'okulwanyisa enguzi gwani gwa gavumenti lwaki bagamba nti nno olwaleero chief justice mulamba akaaba nti abalalo bawamba ettaka abalalo bawamba chief justice mulamba akaaba nganze bwenkaaba bananga adduka wa president abayaaye abalalo bawamba ettaka balina emmundu balooya abawamba ettaka mu northern uganda bagamba bakuuma balooya abakaabye chief justice omulamba so ze ndowooza nti ebizibu by'ettaka bwe tubitunuulira mu ngeri y'okugamba nti nno kino ekitundu kino kyekitundu kino ekizibu ekikulu kya butakwatisa mateeka mu kyenkanyi nti bwe tuba tubakwatisa mu kyenkanyi ojja kujjamu balooya abayaaye ojja kujjamu n'atali muyaaye ojja kuyamba n'emisango poliisi eweebwe ssente enoonyereze mu budde nti omuntu akaaba nti bane bangu bakuttaka bw'agenda mu kooti omusango guwulirwe mangu bw'abanga kooti ewadde ensala gy'atamatira ajulire ebyebirina okukolebwa okay ensonga y'ettaka zibeera mpanvu sinyangu zakumaliriza naye bwe tulaba embeera eno yonna we tuddamu emabega pulezidenti olowooza kikuwa kifaananyi ki bwe tulabanga okusinziira mu ngeri gy'abadde gy'ayogeddemu olwaleero alaze nti waliwo aba opposition bye bakwatagana nabo obulungi awadde ekyokulabirako kya Norbert Mao naawe ekya Jim Akena era n'agamba nti abo bo bwemubayita ku ssaawa eryo ey'okuwandiisa naye bavayo nti baagala kwegatta ku NRM asobola obbaweeraka bujulizi naye waliwo ebintu ebadde byogerwa nti mu opposition mulimu abantu abakulira eddala NRM kino kyandiba nga kikkaatiriza ebyo ebyogerwa kituufu kubanga kyobola nakugambye nti eriyo
ebibina ebita chali mu opposition bango opposition chitegeza sikanya na government eliwo njivuganya chitegeza kuvuganya oppose no Rachel bobera nga tochavuganya kati oyito kya DPN no but mawo kuvuganya bofuka minister ebintu byonna byonna semateka agamba nti ebikolebwa mu cabinet biba bikwata ko chenkanya ato vuganyaji uvuganyo chango mu cabinet collective responsibility so ze ndo zanti opposition bajira bila mbikola eliyo nabatanda bakwatula kuchuka mu rujudi nengo obo lyao ngechigendirira chabwe chakola so chitufu president kuchayo kende chitufu eliyo abali mu lwatu nga honorable minister wa agenda bejao ari ku ticket ya UPC ari mu government ari mu cabinet choka twenza muita opposition honorable mo twenza muita opposition senka gali mulamba wa chibina no lecho eliyo abali mu opposition nga kati bakulaga ne government. Omiodaka. Yes sir. Natuna da tururu. Nozo mwami tuno mujini yada agiza kongo chijayo. Uweke gereza na tuze konsonga ye mkagwa mwogo wakozi. Abamu kubakule mbezeba mwa abamu babalaba. Abamu batiro gambwa. Chigambe chitufu. Abamu balinga balaba abakule mbezeba. Biba tachalina musubi. Mnjogeo nya abamu bachita kugwa ako. Tiguruta baruru kule mbedo mwami mukaku. Mwami mabike. Mwami rubo wa. Uruta badaruru soruva mwaka runji. Bili ya bili mukaga. Na enzi kiliza ngeda chidamu. Na enzi kiliza muganda wa angoli echoku ninyava lawyers. Mkumi bili kumina mnana, I think, around there. Debate yali kuno ya kuleta ba doctor aba chuba importing Cuban doctors wiki yaliemu aba doctor bali be karakasa prosecutors aba be karakasiza ebatandika debate yova kubajja mu emisoro twagenda okulaba abasomesa be karakasiza nempandika na waliyo kaati konekenda wandike kali kagala okundetera emitawana nti Mr. Government, Mr. Government, don't import the Cuban doctors, just import the Cuban president. Kubanga Cuban president, ye, aja kuteka wa embeira, jo kuleta wa comfort kuwa gundi, kuwa doctors, nabala. Uotunulira, Uganda wa ngeri jane nyezamu, ove enyike, ova obusungu bwali na mubwa lawyers, against the lawyers, chikulaga nti waliyo abali mu government waliyo chibata chinaba kutegeera bulungi. In other words, bali mu firing amasasi mu ludo olufu. Olw'obudde ndowooza tujja kwetaaga mu coaching gundi eyo so that those in charge bakole ekituufu. Kubanga enjogera tosobola kumunenya nti lwaki akola ebituufu, kitegeeza nti waliyo kyatanategeera bulungi. Kati kugundi yaffe ku amanya gomenye wenjogera ku ango ya need ye kye kibiina ekikyali ekito kati mu Uganda yonna era tetunaba kumala mwaka gumu ne miezi ebiri naye tetujja kubeera nga tuannouncinga tugamba gundi nti olaba ukyalo gundi tulina gundi. Naye mu regions ekumi katandikirawo. Mu regions ekumi no kumi na mukaga according to our constitution. Naye kumi na nya eza negotiatinga entity enye tuyita Uganda. Kumi na nya, of course, kumi na tanu basalamu Rwenzori ne Toro, then eventually Kampala engeri gye tugisazeemu. Tulinamu structures, regional structures, district structures in some regions up to sub county urungi comfortably. Echo kisoka kati eramu etekateke olaba bili abili mukaga mwera bawo bili enge ekigendera chafe to compete comfortably mukalulu ako chobola ba engeri je tudukamu si kuduka kwa bulijjo bibine birabikola ki
Nolina mwagala wa presidenti, mwagala fana ya mubaka, bakansara. Si kubeira, echivina, echigendero echisinga mchivine chewe ofuzi kasola wa umuntu ali mugundi yeyo. Hapa ya gara government. Wants the government. So echo chichigendero achafe. President, party president wa party, party president wa fugo chimanyi nti yaramuzako kumtebe nene. Nse kugwela ena linda muzizako echava mpasa pawele atesi nda kugamba nti sigenda kudayo na valala. So tulimugu ndiye kati abana amanyi amalala gonago koze chigo menye tebasobola kubeera nti bali non entity no bogera ko ku national platform. Chegede. So valina buli muntu yenna muna Uganda alonda akalulu alina right ku associating ate alina kyasobola okukolawo ku struggle je tulinamu ameda kasibulira dala nze njakwebaza gwe nebaza abatulaba o muto wange oba Ismail manyinti yanokuberanga Ismail oyo wetolo is a very good designer Mulavi nyo wa ya programu yu. Habada kumanyi nganzisi. Okusi inga. Ngeri jaramu, eramba mbalamu siza. Na batula abo nanze mbalamu siza. Ikusi ingira dalawa members wa need. Murimo gwetuliko. Waliwe mirimemiri. Ejo kukola ne alliance. No gofu ngechi vina internally. Okay. Wona tujikola. Era tujikola dalawa. Uwe bali nyo mwamioda. Yes. Filo mjini ngosi. Bila bila bili mkaga. Uwa kandukara bote ya kabu ira uwa. Yase mbade mpuliza need chiri ya bitu fane zimbanja gano kuseka need eti bina chabi ya bufuzi chiri jista lisebo mateka so nga mpumba umba abo position ni chemba wabura nga temuna wa kutunuri ya president Museveni ba inari mwa chichi musoke mwe tunuri just kawaburu musoke mwe tunuri Museveni yaleso rutalo rwa kunga imasaka. Museveni yaleta rutalo rwa laja na kumbi. Yiraba kambe wali namu mukono. Ata inamu mukono kubanta bagalo kuchusa abo opposition. Kitegeza baba tiba kitegeza tsiba opposition. Kubabo opposition naleto mukono wachito gukuba. So echo chikuraga weakness eriri atete bagala kukiriza bari very very disorganized in fact ndo za mu Africa Uganda yasinga disorganized opposition so basibula abawuliriza nga sibula buno bubaka sebo omukuru Kizito yabugende eri president directly Sagara bugende ewa prime minister obo wa minister obo wa member of parliament abasinga bali kubyapo ekazo ewafe tuina foot and mouth disease ejwa simaye mu Uganda ngewe bajiita naye karusu karusu abantu ufe wafe economically tubesinga kumata nokutundende eri entezo tuzituna neziva mu sente nabali mikwe bafuna Sawa zino tuli mwezi ndoza gwa kuna nga bantu tebaka mamata tebaga tunda tebatunda nyama tebatunda ate atenga yebesi yabo yebyenfuna mu kitundo sonno mbade nsaba president wegwanga abantu bekazo wabeewo mass vaccination kubanga bali bagame nti vaccination nti government ejediza Tebagala buri murunzo kugenda okugula vaccinations. Naraba wichitiba Frank tumwebazenga ayogera. Tebagala kwediza vaccination. Kakati bwe babasaze okwediza vaccinations. Bagende bagemente mu kitundu omumunna. Abantu badde mukubaka tugenda mwezi gwa kutano abamu abaana bali mu kudda ku masomero. So norwecho so bila obubaka obutu sembe kikwatako abantu bekazo they are suffocating. Kaso. Yes. Ugambo bitono bisatu bina. Njagala okwebaza aba wadde akadde kabiri katulaba. Bigambo byange bitono nnyo bya kusaba buli muntu yenna yandibadde alwanirira nnyo okugeetambulira ku mateeka. Kubanga
tumanya diwono geta agwezo geta ganga kuli waranyo nawe kubadde tulabenti bolwana note mechibira chamateka gwe boli geta gole kwe kamchibira ki okay yes. Sabato yaziza nyo so mubizo wa ofisi ya sendi wa NRA ebimu kubitufula okubaba kulembeze tuogera ne ku bizibu okwogera ko walobye tukwata ko ngatabikwatwa bwe tuogera ku banna mateeka waliwo abaki okubogera ne tubasaba be ku mukifuba omukulembeze ffe tulina principles kutambulira nnya naye emu ku zo is patriotism. Patriotism, they don't pay you for it. Patriotism, oyagale siyo beyond the self. Bwe tugamba banna mateeka nti bekube mu kifuba, tusobole okutereeza ensi yaffe, tugiweereze n'obwenkanya, tewali agenda kujja kukusomesa, kukugamba nti nze nga sinaba kusala musango, mu kifo ky'okufunamu ssente ennyingi, nsengule abantu 10 ku ttaka, si kya bwenkanya. Era tewali agenda kikusomesa kyensale papuya bano tetubagaye tetubeetaaga oli kyagambye leero nga national chairman ayogedde ku bayibuli n'abagamba nti ye mukristaayo naye omukristaayo atagenda bukristaayo buziba kakati ebintu bino eby'obuweereza oluusi waliwo abaweereza abatagenda buziba kuteeka mu kye tuyita patriotism sibula abalabi baffe abalabi baffe tubasiibula abazzukulu b'eggwanga tubagamba nti mwongere okukola tunakomawo wano tujja kwogera ku kye bayita real economy versus vulnerable economy era nze nebaza banedi bano however much they are young however much sometimes they have a lot of misguided discussions about the economy but they are talking about an economy kyekibadde ekizibu kyaffe nebaza council muulidde ayogera ku butya bwe tuyinza okukyusa agriculture president bulijjo ayogera ku kye tuyita commercial agriculture bulijjo ayogera ku kintu abantu okuva kyayita ekidda kyonka okolerera olubuto muwulidde byayogera naye oluusi osanga bwe waluusi bwamulaba ku tv ng'agenda okwogera nga lwagenda okwogera enkya nga yateekako akapiira ebirowoozo ebyo byoyina nsaba omukulembeze eyebadde advocacy ye tweyazizza nnyo mwami Moses Kintu munnamawulire okuva mu ofiisi ya ssentebe wa NRM munnamateeka George Musisi ssebo webale nnyo akadde kootuwadde Asumani Odaka sababu wandisi wechi bina cha need na ino sendu chundu mujuni mkulumbeza wabavubuka. Omulabi wa fe wa Bandi TV kutuba dina ye. Tue yanziza nye sawa birize tumbaze na fe. Era programu eno mbaji ukiza idibu wa mulu na kuruwe nchia kusawa nya izemi sana. Nule che uroku webira uchira webira anga wadosu magidemu. Otuene tukutuwala bimuna utabi ulira bulunji. Haa usoburu kulinda mulu nchia sawa nya daku TV yo. Tujia kujidamu yo na mubujivu ngabu webade. Atakumira mpera, abankumire.